could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness. Strength you will find. My own son. Mukulu, babuuza abaana abaawano so si ab'ebweru. Tugende mu maaso, muzeeyi. Layani, lwaki otinda ennyindo zo we zitajja? Ssebo, kuuma olulimi, kuuma olulimi lwo. Tomala gasimattuka busimattusi. Ate si ggwe okubiriza olukiiko luno. Luno olukiiko nze ndukubiriza era nze nnyina obuyinza. Oteekeddwa okunsaba olukusa ng'oyagala okubaako ky'oyogera. Nze ndi wa ddembe okukugaana oba okukkiriza okwogera. Ssebo mukama wange, jjajjaffe gwe tusinze, mukama wange, nsaba otusaasire ese gende mu maaso. Ndowooza byebyo byonna tumaze okukkaanya nti ebintu byonna weebiri, tewaliiwo kyakyuseemu era tewaliiwo kyeyongeddeko. N'olwensonga eyo kati tugenda ku nsonga endala nga tumaze okulaba ebintu byonna nti weebiri. Tugenda ku nsonga ey'okulonda omusika agenda okudda mu bigere bya Sulayimaani Kivumbi, kubanga ekiraamo tekiriiwo, muganda waffe teyalaama. Singa kibaddewo kyekyalibadde kitulungamya ku ani musika. Aa, muzeeyi, omusika yalondebwa dda. Yenze omusika, natandika nadde okulamula. Ate obanga atuze mabega okulonda omusika, ate tutya? Banonda dda. Ani yakulonda? Banyinaze banonda. Kati abaana, ono si muzaale waffe wa wano, si wamuffe. Ono obusika yabwesamba, bise yanonda ne Waluda. Nze mulenzi, abasigaddewo nze musika. Sebo, kyetwogerako okitegedde bulungi oba? Nkitegedde bulungi, nze musika wa ssebo. Waliyo omulala gwogenda omusikira? Kyo kye bayita obusika okimanyi? Obusika butandika butya? Kwe kuddira taata wange embigere watali nga nze namula, era natandika nadda. Kati wano oba otuzza mabega. Sebo, okwo kusamwasamwa na bigambo. Bwe babeera bakulonda kiyinza okubeera ekituufu, naye bakulonda ku busigire oluvannyuma lw'okubeera nti kitammwe afudde, gwe ne bakusaawo okulabirira ebintu ebyali bisigaddewo, omuli baana banno, omuli abakyala be n'emmaali ye, kugira ng'olabirira okutuusa enteekateeka lw'eneekolebwa eyabya olumbe n'okussaako omusika ow'olubeerera. Era yeeno kati gye tuliko. Kati ebyo by'obadde olamula ebyo bibaddewo kiseera ekyabyo kikomye. Kati olwaleero tutandika ekiseera kijja. Omusika kati kale bakulonda, ani yakuteekako ekifundikwa era kiruwa? Ekifundikwa kiruwa ekyobusika, ssebo? Tewali. Kakati tulina tugenda kulonda musika okuva mu baana bonna, era omukisa tuguwa abaana abawala. Abaana abawala mwe mugenda okukulemberamu okwerondera omusika, kuba okusinga ennyo mwe musikirwa. Era ssebo omukulu w'oluggya, omwana ono atuule bulungi. Okusooka kwa byonna atuule bulungi. Owulidde? Era enteekateeka ey'okulonda omusika egenda kutandika n'abaana abawala. Abaana abawala, tulina abaana abalenzi babiri. Kwabo ababiri kwe mulonda agenda okudda mu bigere bya taata wammwe Sulaimaani Kivumbi. Ah, kaakati Saalongo ndowooza tutandike n'omwana ono omuwala Wawuda Nalutaaya kubanga ye atuwa endowooza ye. Taata ne jajja okusinziira nti Aizo ye yawulira muli nga teyeetaaga bya busika tujja kumala gagenda n'ono Rayani. Wamma Walda mwanyinaze kyenva nkwagala kyekyo yenze omusika. Eh, oyo mumuwulidde alonze Rayani okubeera omusika waabwe. Eh, Nakiwala. Nze jjajja mbadde nteesa Sonko yabeera afuuka omusika. Bisa tonvuddemu twateesa wano nenkugamba obeere ku saidi yange nokkiriza ah. Eh, muwulidde omwana ow'obuwala Nakiwala agamba nti mwannyina bi ani Sonko Isaac ye gwayagala yaba amusikira n'olwekyo abawala bombi baawukanye ku musika. Eh, kaakati tugenda wa tugende eri bamaama batuyambeko oba abaana abalenzi tukyayinza okulaba bo balaba batya waliwo alekera munne nze nsaba obabuuze bo ku bo ani alekera munne eh, rayan mwannyoko ono agamba nti oli yaba atwala obusika ye gwalaba ate ani sonko sonko mwannyoko oyo agamba nti yayani yaba atwala obusika kati mwe mulaba mutya Already nze natandika dda okulamula muzeeyi nkigambye kitegeka nzaaliwo ono yakivaamu yagamba ye tabwagala yabwesamba sonko wamma ogamba ki Ah, mpozi jajja nze ebintu by'obusika nali nabigaana lwa nsonga nina omulimu gwawe gwenkola gwa ndongo kati ze bwe nawulira ekikwatagana n'ebyobusika nalaba nga kijja n'obuvunaanyizibwa bungi kwe kusalawo ekintu ekyo nenkidda ebbali ne ŋŋamba nfokasinge ku ndongo kyekyo obuvunaanyizibwa tewaliwo muntu atandika nabwo ne mu bidongo gy'oli osobola okufuna obuvunaanyizibwa obusinga na buno obw'obusika kubanga naye okubeerayo okwo oli mu kkubo erinoonya okufuna ebintu by'ovunaanyizibwako omunajjira abaana obugagga n'ebirala twala tugende obwo bwo bw'onoobufuna onookola otya abaffe gw'olaba okuvunaanyizibwa ku bidongo n'okuvunaanyizibwa ku mmaali ya kitaawo omuli abaana be eby'obugagga bye abazzukulu n'ekika kyonna ky'ekitono Anti jajja nze nali nabitya olw'ensonga kati biibyo mpuliddemu ogamba mulimu ebyokutambuza olumbe biki kwegamba nze wenawulira ebyo ne ŋŋamba kansooke nzire ebbali naye okusinziira nti nali saalungamizibwa bulungi oluvannyuma lw'okuwulira by'otunnyonnyodde ate nga ne Bise abadde annonze ng'alaba nsobola okubeera omusika omulungi ekyobusika nange nsobola okukitwala ayinza leka naawe leka kwekubajje wagamba ekintu n'okyesamba gundi sebo nze nkubiriza olukiiko nze nkuwa omukisa okwogera bannange betuli nabo mu lukiiko ensonga muziwulire oli omwana obuvunaanyizibwa ye yali atiitidde buki atiitidde butiitiizi naye nno oyinza okwesanga nga ate waliwo n'abantu abalala abamulabamu omuki omulamwa era bwe mubaayo muli baddembe okugamba nti bannange nze nange ono mulabamu omulamwa bamaama basenga eh, n'omutaka sebo taata abasika bano bombi twagala abaana bano twagala waliwo omukono omwana wuno awanika omukono ah, kakati jajja okusinziira nze nga bwendaba hmm. muganda wange ono rayan kansikire kitaffe kikyo Yenze. Banamwandu mulina omwana wuuyo obusika munne abadde amulonze naye yagaa nti aa banamwandu tukole tutya? Engeri omwana ono gye yeesambye eby'obusika tetulina kyakukola Layani k'atwale obusika. Yes. Basenga tuli ku nsonga eno ey'okulonda omusika. Wabaddewo awo okulonda abasika ba mirundi ebiri naye gye tukkidde nga bonna bagenze beegatta ku mwana omu Rayaani Ssenkungu. Eh, mulina kye mukyogerako ekyo? Oyo mumulaba asaanidde okusikira mwannyinammwe oba mulina kye mulaba ekirala ekikyusisa ekyo? Jajja, ekyamazima katugende ne Ryan. Yes. Naawe ssenga omanyi tetwagala bintu bino luvannyuma kukomawo naga nti ffe tetwamanya era omwana oyo kati laba biki obeera luno olukiiko lw'oyogereramu buli kyonna kyotoyogedde era tuteroga nti osirikiranga ddala. Kakati jajja okusinziira ku mbeera eriwo nti n'ono omwana munafu ye atulaze obunafu bwe katumale gagenda ne Rayani. Ssebo omutaka ow'omukago mu nnyumba eno, abaana bano ne bamaama ne bassenga bateeka obwesige mu mikono gya Rayani nga ggwe abadde ne muganda waffe ebbanga lyonna. Olinawo ky'olaba ky'oyinza okuwabula? Ssebo jjajjaffe Ssemasolo neyanzizza okumpa omukisa guno naye obusika bwetaaga omuntu omukujjukujju oba omugezigezi so nange nteesa obusika tubuwe Rayani kubanga ono munafu munafu tasobola kutambuza busika mpozi mu maaso awo nga bumulemeredde tunaddamu ne tutuuza olukiiko ne tumujja ku ntebe y'obusika ne tumuzza ebbali ne tulonda omuntu omulala naye mu kaseera kano tutambule n'ekyo ekiriwo tetulina kyakukola. Ssebo omukulu w'oluggya ensonga oziwulidde, Rayan agenda kutwala obusika bwa kitaawe mukulu wo Sulaiman Kivumbi. Obiwulidde ssebo? Ssebo jjajjange mbiwulidde bulungi naye nze engeri gyendi nti ndi mukulu wa luggya ate nga mu nnyumba muno mwenva ntunuulira n'obwegendereza era ne nsigala nga ngobereza amaaso ku oyo yenna aba atutte ki aba akutte ekifundikwa ky'ennyumba eno ekya mukulu Kivumbi. Kaakati omukisa bwe guba ngukutte ye katutambule naye. Ssebo guno otwala buvunaanyizibwa so si kusikambula bintu bya banno by'osanze mu nnyumba muno oba ebweru w'ennyumba naye nga bintu bya nju eno okusikambula. Toleeta amalala mu bintu Toleeta amalala mu bintu bya banno. Bino ogenda kubikuuma bukuumi era tujja kukwambaza ekifundikwa ng'akabonero akalaga nti ggwe akuuma ebintu ku lwa banno. Yes, kka wansi naawe kugamba dda wano omusika. Era ssebo omukulu w'ennyumba mu kaseera kano olukiiko lwo luwedde, omusika y'oyo Rayan y'ajja okutuula ku ntebe y'obusika. Kkirira. Ssebo. Bana Rayan. Omusika atuula wansi. Omusika abeera mu ntebe. Ssebo jjajja. Aa ssebo wano tuli bantu bakulu ate tuweemuuko ku kitiibwa. Jjajja akatalekeka tetulina kyakukola olaba omuntu oliraana limbo n'oguma nayo kale naffe tumale gaguma tugume n'oyo kubanga talina njawulo ne limbo mu limbo baba kuziikirawo omuntu baziikamu bali abakambwe naye n'oguma n'otambula ne limbo mu kutya okwo kwonna tetulina kyakukola. Kale kasita bannyina, bamaama be, basenga be N'abooluganda bonna basiimye oyo, era nze olukiiko ndukomezza wano mpaka tusisinkane enkya nga tuli mu kutuuza musika. Bannange mwenna mubeerawo, abakolakola emirimu mugimaliriza mangu. Enkya ssaawa 4:45 tujja kuba nga omusika tumutuuza. Abooluganda munange, nsanyusa okukulaba. Naffe okusanga. Mwebale kujja. Amiina. Tubadde tulina okujja olaba ekitambulawo. Tuli wano mu mikolo. Kati tuyinza gitambula. tutumira mwana. Kituufu. Mwebale kutegeka mikolo. Emikolo tugitambuza, gigenda mu maaso. Mwebale kuleeta baana. Munange tubadde tulina okujja olaba. Dotanga okuze. Bannange Tubadde tulina twebulako. okujja, naye nga gyetuli mpolampola. Naye nga gyemuli. Mugamba mutya? Gyetuli ffe wano, emikolo gitambula. Emikolo gitambula. Ye. Mwebale. Mwebale kujja nammwe kutwegattako. Tuzze tulabe ekiri wano ate. Embeera eri eti eyo bannange? Embeera kyamazima ebya Lutaaya bikyatubuzizaako ebigambo. Lutaaya tumunoonyeza buli wamu, tukubye ebipande, tulanze, tugenze ku police stations zonna, turipootinze, teri mawulire. Tugenze mu makomera agaliraanyewo, teri kivaayo. Kati emyezi egi tetumuwuliza. Naawe talina kye yakunyegako ng'ava Talina ewaka? kye yanyega, tulinze tukooye, yatambula butambuzi. Embeera eyo ogiyitamu otya n'abaana bano? Mukyala munnange, singa si kuba nti ndi mukyala mukozi sandimazeeko nambeera, naye olwokuba nti ndi mukyala mukozi ensonga lwaki tukyali bwe tuti, ensonga lwaki tukyalwana, tukyatambuza obulamu, naye nga si byangu. Mukama yeebale kuba akukuwa ng'oli mukyala muvumu. Amiina. Nga sikuba mukyala mukozi sandimazeeko, naye olwokuba nti ndi mukozi ensonga lwaki balabika bwe bati. Bannange weebale kuba mukyala muvumu, mumalirivu. Ndi mumalirivu, gezaako mpolampola. Naye nga mwebale kujja. Tuzze. Bannange webale kundeetera lubuga. Wuuyo muleese. Mwebale kujja bannange, tuyingire. Kale nyabo. Tugende munda. Bano nsanyusa okubalaba, nsanyuse nnyo okubalaba. Tiimu yonna eri muno. Kiba doka. Oh, bannange, mwenna mwasomye. Bano nga nsanyusa nnyo okubalaba. Oh, Liz, nsanyusa okukulaba. Oh, afande, nsanyusa okubalaba. Robert, nsanyusa okubalaba. Wali buzibu? Ah, Pounds. Nesimye okubalabako banna. Nange ssebo nsanyusa okulaba. Mwebale kujja. Kale ssebo. Mutuukidde mu budde. Ne ssebo. Oh, Treasure. Nsanyusa okubalaba. Bane kaakati tugenda kutuulira awo. Ne ssebo. Emikolo era musanze kyenkana gigenda kutandika. Ne ssebo. So musobola otuulirako wano. Bannaffe, amakya ga leero abaana n'abazzukulu mu luggya muno, ab'emikwano mwenna, buli ali gy'ali, buli alina omulimu gw'okola ku makya gano, y'essaawa ey'okukola omukolo ogw'okuteekako omusika, okutuuza omusika wa muganda waffe Kivumbi Sulayimaani. Tugenda kulaga omusika we. Buli muntu yenna eyazze wano, bwali badde ovaayo n'ojja olaba omuntu azze mu bigere bya muganda waffe, mukwano gwaffe, kubanga tewaliiwo kiseera kirala kyonna, ate n'obudde butugenzeeko. Abaana mwenna, musebo omukulu w'oluggya, ndowooza abaana bonna weebali wano, bonna baweddeyo, basenga mwenna muveeyo mujje. Bannange mbalamusizza nnyo mwenna abakuŋŋaanye. Erinnya eryange Nze Kyomya, nze Omutaka Kyomya Ssemasolo okuva e Kiteegombwa. Nze nkulira olunyiriri lwa Ssemasolo mu mutuba gwa Gawaatu, mu ssiga lya Gawaatudde. Ffe tetulina mutuba, ffe tulina ssiga, tuli lunyiriri olwetuukira obutereevu ku ssiga. Tuva mu ssiga lya Gawaatudde. Nze ŋŋenda okukola omukolo ogw'okutuuza omusika wa muganda waffe Sulayimaani Kivumbi. Abakyanja nkete mwegali wajjali ekirimala abasajja ziri bannyako bwe galibeera amafumu tuligendana bepoddogo bya ddalu birina kiwala bya ddalu. Bannaffe, ogwo gwe muwulidde gwe mubala gwaffe ogw'ab'eŋŋonge. Muguwulidde bulungi nnyo n'ebigambo ebigulimu. Nze nva mu luggya lwa Ssemasolo, ndi muzzukulu wa Kivumbi, ndi muzzukulu wa Ssembatya. Nsemukira omwana ono okusikira mukadde we Sulayimaani Kivumbi mu luggya muno ffenna gwe tutegedde nti gwe tuzze okwabiza olumbe. Mwana wange, muzzukulu wange Ssenkungu Ryan oweddira ŋŋonge, kyekika ky'ovaamu, oli musajja muganda wawu, oli muzzukulu wa Ssenkungu, oli muzzukulu wa Zampanze, oli muzzukulu wa Gawaatudde Essisa, ova mu lunyiriri lwa Ssemasolo, ova mu ssiga lya Gawaatudde. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son.